omu amaze omakamulamba nga atalaba periods ze ali kwebuza kiki ekirese embeera eno. Nawe amaze ebbanga nga tolaba periods zo naye ate buli lw'okola tests buli lw'okola check-up ez'omusulo oba ez'olubuto ziraga nti toli lubuto. Biki ebiri okuleeta embeera eno? Omwaka omulamba gwe omukyala nga tolaba periods zo mu luzungu tukiyita chronic amenorrhea. Chronic amenorrhea kiba kitegeeza nti omukyala tali kulaba periods ze. Bintu bingi ebisobola okuleeta embeera eno. Okulaba periods zo obulungi, first of all, hormones ziri bbiri ezirina okubanga zibalansinga. Hormones bye ebirungo omwana omuwala byazaalibwa nabyo. So hormone esooka yeno gye tuyise estrogen. Estrogen hormone erina okubanga ebalansinga obulungi. Jukira yeno hormone etandika okubanga eyika mubiri gwo nga wayiseewo weeks bbiri okuva lwava mu periods zo. In other words, chetuita during the luteal phase of the menstrual cycle. And then hormone endala eyokubiri chetuita progesterone. Progesterone hormone yeno hormone eyambako okubanga kwegamba eletera omwana okubanga abera agumira ku kisenge kyanabaana chetuita after implantation omwana nabanga asobola okugumira ku paka ku miezi omwenda. So zino hormones ebiri ziba tezibalansinga. Chances ziri nyingi nnyo nti ogenda kulinda period zo nga toziraba. And then of course ekirala kiri nti amaji ag'omukyala ge tuyise the ovaries gabeeramu buli obuntu obutini bwe tuyita bu follicles obufuuka omwana bulina okubanga nabo buli active kwegamba nga buli functional. Bwe bubanga nabo tebuli ku functioninga bulungi, in other words amaji g'omukyala gaba galiko obuzibu nga tegali kukola nga bwe galina kubeera oba nga bwe galina kukola, then chances ziri nyingi nnyo nti omukyala oyo ajja kufuna obuzibu okufuna olubuto. Ekibuzo kiri nti biki ebiviirako hormones zino obutabalansinga? Kiki kyenyini ekireetera hormones obutabalansinga so that nomala omwaka mulamba nga tuli kulaba periods zo? Ekisookedde ddala kye ŋŋenda okwogerako ekisobola okuleeta embeera eno kye kirwadde kye tuyise PCOS. PCOS in full kitegeeza polycystic ovarian syndrome. Polycystic ovarian syndrome kye kirwadde ekyamaji. Poly kitegeeza obungi bw'ekintu, cystic bwe buzimba obulimu amazzi, ovarian of course ge maji. So kiba kitegeeza obuzimba obungi ennyo obuli ku majiigo gwe ng'omukyala. Obanga oligezaako okubanga ofuna olubuto naye ne bibanga bikyakutawaanya toli kufuna lubuto oligezaako naye nga biganye, omize kulomidi omukoze buli kimu kyonna kyonna biganye, chances zandibanga maybe wandibanga olina ekirwadde kya PCOS, oba nedda wandibanga olina ekirwadde kya hormonal imbalance, oba nedda wandibanga olina hormones katugeze hormone eyabasajja gye bayita testosterone nga nyingi nnyo eri okuleeta embeera eno. So kola check up ozuule. Omusawo Gerald Massa ku TikTok ne